oluvannyuma lwa Pulezidenti Yoweri Kaguta Museven tibuhabulwa okuyimiriza enteekateekezo okugulawo amasomero mu mwezi ogujja ogw'ekkumi, saaba minisita wa Uganda Robin Nabanja Musafiri ayise bukubirire olukiiko lw'abakugu mu byenjigiriza wamu n'ebyobulamu olunaku lw'enkya okusalawo okukiseera ekituufu eky'okugulirawo amasomero mu Uganda. President Yoweri Kaguta Museven tibuhabulu wa sabiti yewede ya imiriza enteekateeka ya ministro yebi enjigiriza eyo kugulawo amasomero mu mwezi ogujja ogw'ekkumi, nga ye agamba nti embeera ekyali ya kawerege ng'eddya ly'obukadde ku by'okusaasaana kw'ekirwadde lumiima mawuggwe. Saba minister Robin Nabanja Musafiri mu kwogerako ne radio kya Bassa akakasizza nti bali n'essuubi nti baakutuuka ku kukkiriziganya mu lutuulo lwa National Task Force olw'enkya amasomero gasobole okuggulibwawo, nga nti obugumiikiriza bulumisa emmese ku ddiba lya Kkapa. Abantu ba Uganda batwesige ate naffe tukozesa abakulu abakugu mu science, ba scientists, ntukozesa ministry ya health abakugu baffe okulaba nga ekintu tukikola bulungi nga kiriko technical guidance. Olukiiko lw'enkya lujja kubaayo era tugezaako okulaba nga tuteekateeka n'okunoonya amagezi wano na wali tulabe nga tugulawo amasomero gaffe nga ate tetwekoseza, kubanga obulamu bwe bugagga. Fena tulina abaana, fena twagala abaana baffe badde mu ssomero. Tewali kufa abali mu gavumenti atalina abaana, naye twagala abaana bagende mu ssomero mu ngeri etajja kukosa ate bannayuganda. Tigenda kusinziira engeri gye tunaaba tugemye abantu bano, era twagala okubasaba bannaye mugende babageme. Wabula Robin Nabanja Musafiri agamba nti eky'okugulawo amasomero agamaze emyaka ebiri nga gali ku muggalo kya kwesigamizibwa ku bungi bw'abasomesa abaana ababagemeddwa ekirwadde lumiima mawuggwe nga bwe kyalagirwa omukulembeze wa Uganda. Tujja kagulawo era njagala abazadde babe n'essuubi, naye twagala gagulawo nga tumaze okugema abasomesa n'abantu bonna abakola ku masomero. Kitutandiseeko twagala tulabe nga abantu bano abali vulnerable bali miliyoni 5 mu Uganda, era tunoonyeza ne tulaba tulina vaccine miliyoni 5 by the close of October. Abantu abo bonna tujja kuba tumaze okubagema tusobole okugulawo amasomero, abaana bagenda ne badda. So omwana ayinza okuleeta obulwadde n'atta famire yonna nga bwe kyali kuweve yasooka. I think by January eyo tujja kuba tufunye million doses nga 14, nga target yaffe ya ku vaccinating abantu milioni 2.2. Then tuba Eje lya Uganda lya UPDF lirika abantu amakumi abiri musanvu berikutte, nga bano babadde n'ebiwandiiko ebijingirire bye babadde baagala okukozesa okwesogejje kuma byalo erya LDU mu ngeri y'omugezigezi akuguza ekibira. Abakwate basangiddwa mu bitundu bya Kampala ebyenjawulo awabadde wasunsulirwa abaneegatta ku jeri ne kuma byalo erya LDU mu kaweefube w'okunoonya abantu omutwalo gumu abagenda okulyesogga. Bw'abadde ng'ayogerako ne radio kya Bassa mu jugumiza ggwanga, ayogerera ekibinja ky'ejjere UPDF ekisooka Major Charles Kabona agambye nti ngo gyeko abajingirira empapula, waliwo n'abo ababadde bajja ensimbi ku baagala okwegatta ku gye abakwatiddwa nga mu kiseera kino bali mu mikono egya poliisi. Babagenda gezaako kujingirira empapula zaabwe ez'obuyigirize ne nasoeddekaga endangamuntu bonna tebakutte, ate bakola abantu abalala babulijjo abaali nga basaba ssente nga bagamba bajja kubayamba mu kubayingiza okondimenbakutte abo tebateeka mikono ya poliisi. Olwaleero abakulu mu jjeri ya UPDF baakusunsula abagenda okulyegattako mu jjeri ya LDU mu disitulikiti ey'e Wakisongo okusunsula kuno kukomekkerezebwa lunaku lwa nkya nga 14. Ng'obwakya abazinga bwa Busoga buli mukeeterekerera akakujaguza emyaka omusanvu, bukyanga ky'abazinga William Uliba Force Kadumbula Gabula na Diope owookuna atuuzibwa mu ntebe y'abajjajjaabo okulamula obwakya abazinga obwa Busoga, obwakabaka bwa Buganda butendereza enkolagana ennungi eri wakati w'obwakabaka n'obukulembeze bw'obwakya abazinga e Busoga. Emikolo gy'amatikkira ag'omulundi ogw'omusanvu aga eigaliante giri mu lubiri olw'ekyabazinga olw'egenge bugembe mu nkola eya sayansi. Minisita omubeezi wa gavumenti ez'ebitundu era nga yavunaanyizibwa ku bantu ba Beene abawangaalira ebweru wa Buganda, nga yavunaanyizibwa ne ku kulambula okw'omutanda, oweekitiibwa Joseph Kawuki agambye nti obwakyabazinga n'obuganda bingi ebibagatta era obwakabaka busanyufu bya nsusso okujagulizaako obwakyabazinga.
Twenyumiriza mu nkolagana ennungi eriwo wakati w'Obwakabaka bwa Buganda n'Obwakyabazinga bwa Busoga. Abaddewo ebintu bingi bye tugabanye mu kiseera kino kulaba nti kulaakulanya Buganda ate nga ne Busoga nayo ekulaakulana. Tetulowooza nti singa Obwakabaka obw'enjawulo awamu n'ebitundu ebikola Uganda buba bukulaakulanya, kyankizo nnyo okulaba nti ensi yaffe Uganda. Ye katuukiro wa Busoga Dr. Joseph Muvawala yeebazizza Obwakabaka bwa Buganda era ne yeeyanze omutanda olw'enkolagana ennungi n'Obwakyabazinga, n'agamba nti enkolagana eno eyambye nnyo Obwakyabazinga mu myaka gino omusanvu nga Kyabazinga Gabulana Diopo okunaalamula abantu be Busoga. Olunaku lwaleero nnaku lukulu nnyo gye tuli, lwe lulaga nti Obusoga buli wamu era Obusoga buteredde era Obusoga bulina Kyabazinga omu. Gabulana Diopo okuna Busoga yonna emuwulira ate Busoga yonna emmanyi nti ye Kyabazinga omu bw'ati. Twagala okwebaza bannaffe ab'e Buganda olw'obubaka bwe tufunye, ne bannaffe bonna Obwakabaka obulala bonna gye bali olw'obubaka bwe tufunye. Mwebali nnyo CBS, mwebalire ddala Kyabazinga Gabulana okuna abatumidde era abeebaza omulimu gye mukolere. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo, tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebanga. Kiri mu mateeka olukiiko lwa disitulikiti okubbula oluguudo mu linnya ly'omuntu yenna olw'ebyo by'aba akoledde ekitundu, nga munnamateeka Judy Mbabaalibwa annyonnyola. Kanso yeetuula n'essalawo oluguudo olutundibwa erinnya, wabula pulezidenti bw'aba naye ayina erinnya ly'ayagala okutundibwa oluguudo asobola okuwa directive n'agiwa kansi eyo ekiteeso ekyo n'ekiyisa mu ngeri emu ne paalamenti nayo bw'eba esazeewo ng'erina oluguudo lw'eyagala lutundibwa erinnya, naye esobola okuyisa directive n'egiwa local gavumenti eyo. Ekitongole kya Byamakomera kinnyonnyodde engeri eyaliko omuhiikirwa wa ttoolo John Ssanyuka Tulamu Akiiki gye yateereddwamu okuva mu kkomera gy'amaze emyaka 20 oluvannyuma lw'okusingisibwa emisango gy'obutemu mu 2011. John Ssanyuka Tulamu Akiiki yasingisibwa emisango egy'okutta omulangira omwana w'engoma ey'ettolo Happy Kijjana Ngoma wamu n'omukuumi we Steven Kaganda mu mwaka ogwa 1999. Ettemu lino lyajjawo ng'emyaka gyakayita ena nga eyali omukama owa ttolo Kaboyo Patrick nga avudde mu bulamu bw'ensi eno, olwo omulangira kaakano omukama eyali ow'emyaka 3 n'atuuzibwa ku ntebe ey'obukama. Omwogezi w'ekitongole ky'Ebyamakomera Frank Baine Mayanja ategeezezza nti John Ssanyuka Tulamu Akiiki yateereddwa okuva mu kkomera oluvannyuma lwa kkooti ensukkulumu okusazaamu ekibonerezo eky'okumuwanika ku kalabba nga bwe kyasooka okuweebwa Katulamu ne banne bwe bavunaanibwa emisango egy'obutemu gino, nga n'olwekyo mwemwe mwava bino ebiviiriddeko okumuta. Okuva Kigula ono mukyala Susan Kigula ne banne bina 16 bwe batwala omusango mu kkooti nga bawakanya ekyokuba nti batekebwa kalaba okumala ebbanga ddene nga tebateereddwa kalaba ng'omusango gwaba mega, kkooti yasalawo emisango gyonna egyali gisaliddwa nga bamaze bagimaliza eddeyo mu kkooti bakole kye bayita mitigation baddemu bawubuze era bonna bwe baddayo bonna baabakyusizza ebibonerezo byabwe ne babanga bakusavinga myaka egiwera 2 ate bonna bagenze nga bafuluma kusinziira ku myaka gye baabamu. Bino we bijjidde nga waliwo abalangira okuva mu bukama obwa ttoolo abakulembeddwamu omulangira Charles Kamulasi, bano baagala eyali omuhiikirwa John Ssanyuka Tulamu Akiiki ne banne beetondera abalangira olw'ebyo ebyakolebwa yadde ng'ono yateereddwa okuva mu kkomera e Luzira. Ebyababaka ba pulezidenti mu kibuga Masaka bitabudde abakulembeze n'abatuuze mu kibuga kino nga kaakano mu bbanga lya ssabbiiti 2 zokka ekibuga Masaka kyakafuna ba RCC 3 nga bwe bakyusibwa. Omusasi wa Feto Musange Kayinja yalina ebikira ku bino. Gye buvuddeko minisita avunaanyizibwa ku nsonga z'obwa pulezidenti Mire Babirye Babalanda yakola enkyukakyuka mu babaka ba pulezidenti mu ggwanga. Mu nkyukakyuka zino kyalangiriddwa ng'ekibuga Masaka bwe kyabadde kifunye RCC omujja nga ye mukyala Topista Lulese Nkungu eyabadde RDC Ebukoma Nsimbi. Wabula ono abadde yakamala ku bwa RCC w'ekibuga Masaka ennaku nga 3 nga tannayingira na mu ofiisi. Minisita Mire Babalanda mu lukiiko lw'ababaka ba pulezidenti eyabadde mu hoteri Boulevard e Masaka we yamutegeereza nti amujje mu kibuga Masaka n'amuzza mu Masaka disitulikiti nga RDC
DC owa Masake yekyalo olwo minisita n'alangirira Juko Kasiita abadde aradiswe Rwengo nti ye RCC w'ekibuga Masaka omujja ekyewunyisiza abakulembeze ne banna Masaka Juko Kasiita abadde tannamala ku bwa RCC bwe Masaka ennaku ziwera ssatu ate ne yaye ne bamujjawo ne bamutwala ekyankwanzi nga kati ye RDC w'ekyankwanzi kati Masaka kitegeezeddwa nti baleese RCC omujja ng'ono ye Steven Asiimwe abadde RDC w'eggomba ensonda zitegeezezza CBS nti President Museveni yennyini ye yalagidde Steven Asiimwe ajjibwe eggomba olw'enkaayana n'emivuyo gy'ettaka gy'abaddemu eggomba omwafiira n'omupunta ono Steven Asiimwe kati yawezezza omuwendo gwa babaka ba RCC bana okuva ku Fred Bamwine mu bbanga lya wiiki bbiri zokka Tom Sange Kayinja ku lwa CBS Masaka City amawulire g'ebyemizannyo mu mawulire gaffe agacya basapama nga kilabu za ligi ya babinywere ya Uganda Premier League zetegekera season ejja egenda okutandika nga 15 omwezi ogujja ogwe 10 kilabu ya KCCA yongedde okulaga amaanyi mu katale k'okugula abazanyi bwe kansizo omukwasi wa goal Benjamin Ochan ono ku kilabu ya Kesis akomyewo mulundi gwa kusatu nga yasooka kubazanyirako wakati wa 2018 ne 2019 era naddamu okubazanyirako wakati wa 2015 ne 2018 Benjamin Ochan mu kiseera kino tabadde na kilabu oluvannyuma lw'endagaano yene kilabu ya AFC Leopards ya Kenya okugwako era okugenda kwe Kenya ava mu kabwe Warriors ya Zambia mu katundu kuno kwe kwaffe neno neza ffe eza wano Semako okiro bwe yamala okulya obwakabaka nga awangudde mukulu w'ejjunju najja ab'envuma mu busenero n'abuwa musajja w'ekyasanku ow'ekibegwe yali atuumye Seruti eyamuyiiza amagezi ag'okunywesa omwenge oluseke yero yayita oluti Seruti obusenero yabukoleranga ku mutala buyikwe mu Kyaggwe kyokka oluvannyuma yaseeseetukako obusenero obw'omwenge gwa Kabaka n'abukoleranga e Kawongo Bukoba mu Kyaggwe ku mayiro z'obwakabaka Nga tugenda mugebweru soko jukire bino nga bikutusibwako Yugachi Poultry Breeders abalina mmere y'enkoko ey'omulembe ezikuza obulungi Olwaleero ennaku z'omwezi ziri 13 omwezi ogw'omwenda ogwa mutunda omwaka ogw'2021 mwe lwali bwe luti mu 2018 gy'emyaka 7 egyakayita omukulembeze ow'essaza Bugabula omulangira Gabula Nadiope yatuuzibwa mu butongole nga Kyabazinga wa Busogo ow'okuna emikolo egy'okutuuza William Wilberforce Kadumbula Gabula Nadiope ow'okuna ku bwa Kyabazinga obwa Busoga gyayindira Bugembe oluvannyuma lw'abalangira abakulu abasinga omungi okumusemba afuuke ise nga bamusemba bali mwenda ku 11 emikolo egy'ennono egy'okutuuza eyigaliyante Gabula Nadiope gyayindira ku kasozi Igenge Bugembe era gyakulemberwamu mukama wa Bunyolo Solomon Iguru Gafa Busa kubanga ennono y'e Busoga bweyetyo bwegamba akageri abalangira b'e Busoga gye basibuka mu luse lw'ababiito b'e Bunyolo amawulire okuva ebweru w'eggwanga Emu ku kampuni za Bungereza ensajja mu kisaawe kyataba ne sigala ebintu bijoononekedde kizuuse nti yali omufuzi wa Zimbabwe omugenzi President Robert Gabudi eri Mugabe okusobola okujitira ku liiso mu by'emirimu yamuguliriranga n'ekyoja mu miro mu ngeri ya kigudde mu ndira ekimonde ekinene mu maaso g'omuwulu ebiwandiiko ab'amawulire bye baguddeko biraga nti kampuni ya sigala eyogerwako mu kugulirira Mugabe ekibiina kye ekya ZANU PF mu 2013 yakivujjirira ensimbi ezili wakati wa dola emitwala 30 n'emitwala 50 okunoonyereza kulaze nti omugenzi Mugabe yafugira Zimbabwe emyaka 37 kampuni ya sigala eno y'emu ku zaayambe nnyo omukulu ono okuyimirizawo obufuzi bwe obw'ekisibira mu bbwa n'abutambuza mu ngeri ya kibaaze ensekere ekyeyita mu kiwalaata bannamawulire ba BBC nga bakolagana ne University of Bath mu kunoonyereza kwabwe era bakizudde nti kampuni ya sigala eno eyogerwako yakozesanga bambega abakugu ddala abagiketteranga Zimbabwe ne South Africa okulaba engeri y'okwonoonamu abo abavuganya mu kisaawe ekya sigala nayo kyerimu agavudde mu kunoonyereza wano ku Kyabasafama gagano
mu mawulire ag'ebyobulamu bannassaayansi bakizudde nti omuntu okwemanyiiza obuteeba kakimala tekimuviirako okukaddiyira ku misinde egyayiriyiri omubiri gwe ne guyiikayiika nga n'abo abamusinga obukulu bwe bamusanga ate be bamuyita muzeeyi. Abayivu abaalina abasomesa ababawanga ebibonerezo omuli n'okukima amazzi nga bagayiwa ku ttaka, okunoonyereza okwa luno bakukoledde ku University of California Los Angeles mu America ne balondoola bamaama 33 okumala emyaka egiwerako. Bakalimagezi bagamba nti obuteeba kakimala kiyenjebula omubiri gw'omuntu, ebirungo ebigufuula omuto ne bitandika okugwesamba nga n'omuvubuka omuto envi zitandika okwefuga omutwe gwe gwonna n'obwenyi bwe ne butandika okulaga nti mukulu. Omugezi aseesetukiddeko okunoonyereza kwa luno Professor Judith Carroll agambye nti omuntu yenna okwewala okukaddiyira ku misinde egyayiriyiri oba oteekeddwa okwebaka essaawa eziwera 6 buli lunaku. Bannaffe, amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze tova ku laadiyo ey'obujjajja.